the final channel B in the Nongo na kuruwale luka tandikire kumaulire gamwa na mwerenzi KAYZ Mako ne Brown Wako. Mako ne Brown Wako amanya kugambu zabuza na yenga abana walenzi abo mwachi tegedo na kuruwa jiontino. Mulangira SUUNA ya batu wala mkoti yoruvanyuma ruoku mulebula. Bintu yava kunyumba, mchala, sente. Nala vila dalanga bamu yisabubi. Era na akabia ne kumaziga o ne tugama msaji omukuru akabatia maziga. Ebintu bino byakuze pako olunaku olwajjo bana balenzi bano ebasimbiddwa mu kkooti ku Buganda Road ne basindikibwa ku mere emere liba luzira mere eruzira mu komere ekitalya olunaku olwaleero era tukyayo ku developing story eyo omulangira SUUNA avuddeyo n'agamba yeteyetaaga kiyingi nnyo wabula yeetaaga public apology ndowooza ebyessente wajja kubeerawo okuteesa akasente kabe ka saamusaamu. Naye nga kyasingira ddala okwetaaga ye public apology. Waliwo obutambi obutambula obutrendinga ku story eyo. Katambi akamu akatambula ka mukulu Bruno K. Gw'oyinza okuyita omulanzi mu mbeera eno. Nga yalina omukulu KAYZ. N'amugamba KAYZ bagenda kusiba. Towulira mwana gwe bagenda kusiba. Kansooke kuwa akatambi aka ka Bruno K. Then tukomewo. KAYZ alina obuzibu bumu. Ate bwe bugenda omusibi ekitali ebisumuzo bakabigwe mu ttooyi. Era ne SUUNA agenda kusiba. Rwako ya geza vita kwa atagani. Saidi ndale ya abantu bagamba no this has been too much but namawuli namwe mulina okumanya we mukoma sindi no buli sawa za nero go ina right ye yogera omuntu oli go offending yeta ina right ye defending oyinza okukirowoza anti KAYZ over time yo mukuba namawuli abasinzo okubera criticized mu ngeri jakola mwe mirimu je some people have been saying is unprofessional attacking a personality itawo nyo so Berutaro oluli ku social media. Wabula DJ Jacob Omutuze onono nga kansala mulamba era mukozi ku Dembe FM. Yavuddeyo naye nakola akatambi nga yegayirira omukulu OS SUUNA asonyiwe abaana bano. Agambe mbeera eyo yagiyitamu mujjukira bulungi DJ Jacob naye ebintu byamutabukirako awo people power si people power Bobi Wine paka president Bobi Wine we yavaayo n'amunyiga muko kasimu nakakanya embeera. Kankuwe Jacob Omutuze. Amanya bampisa DJ Jacob Omutuze. Obaka wange mbuisiza ku TikTok yanga njagala butuke omulangira SUUNA. Manyo ine kirungi mugwe. Manyi SUUNA toyina mutima mubi. Manyi oyagaliza nnyo. Ndi wana kusindikira obubaka nga nkusaba. Bambi osonyiwe KAYZ Mako ne Wako. Bagenda kusibwa mu weeks 2. Ne kulange weeks 2 ziso kusanya obulamu bwabwe. Omusajja ine na akwagalize komera aba akwagaliza kufa. Teri kirungi kiri mu komera. Teri kirungi kyosoba kulagaliza musajja munno kugenda mu kkomera. Mbadde nsaba SUUNA ofune ekisamu gwe osonyiwe KAYZ Wako ne Mako. Manyi baakusobya kubanga obulumi bwayitamu nange nali mbuyiseemukko nga ndaba omuntu anvuma nga sina kye nali mukoze. Obulumi bwayitamu nange nali nkeddeko ku makya okwagala okkuba omuntu omuggo oba okumutta naye saakikola. Ebintu ebimu birina birekera Katonda SUUNA. Katunda alwane entalozo. Manya alwane nyingi nyo. Mbeera ngechali bwetyo. Jacob Omutuze. Wabaddewo show. Wabaddewo olunaku olwaleero. Wolokoso. Wenfunide omukisa okufuna kumaloboza agenja uro. Nga kayo wisdom. Kayo wisdom avuddeyo nga agamba. Omulangira OSK yakoze. Omulangira SUUNA. Wachiri yandisibye muka ye. Na atabana bali kuba ye nga alaba. Abana maulire. Tebali na kutusibwa mu mbeera eyo. Kankuwe obutambi buno. Obulirenge mbeera webadde. Niyenga ekitufu ekiriwo saidi zombi zagenze ku extreme saidi yabana mawulire eri ku extreme okunafu ya artist kubabuli omaba dabuza kye kyandikoleddwa okulabanga ensonge eno tetuuke eyo gye yandituuse ekisooka njagamba saidi yabana mawulire KAYZ Wako NBS TV yanafu ya nnyo mulangira SUUNA ngerabira ddala guno si musango because bakikoledde banga bakimanyidde it has been the norm so nga balaba bajja kwogerako ogende then n'omulangira SUUNA uyateekako ekinyiga nze ndowooza yanyigiriza nnyo olw'ensonga nga artist ba artist bali made by controversy bali made by news so omuntu yenna alina future mu music oba mu show business
ensiga elimu lyalina okwesigamako ennyo oba lyeyeetaagira eddala ennyo ge mawulire. SUUNA okuvaayo directly n'atwala munnamawulire mu kkomera ayinza okuba ye muyimbi asoose okukikola. Si ye muntu asoose, puliriza bulungi ye muyimbi asoose okukikola era olukonkolo luze lubeerawo. Abayimbi bangi baboogeddeko Bobi Wine ng'akyali muyimbi tannafuuka wa politics kamiliyoni bebekulu. Naye bakozesa amawulire ago okumoldinga society, okwemoldinga mu society nga weebalaba. Nze kye ndowooza nti no amawulire gakola baga using to play in their advantage. Wabula omulangira SUUNA kino kye yakoze one way or the other kyaffectinga kariya ye ng'omuntu weebebadde ekyaliwo. Ayinza okubanga ye ebyokuyimba abadde yabiretayalingamu because agezezaako okuyimba, ayimba bulungi, abantu bamuwagiddeko kye basobodde. Sisuubira nti no asuubirayo kuyitinga ba higher than he has hit it. So maybe ensonga lwaki ataddeko nnyo ekinyiga. Naye kyanyinza okugamba nti SUUNA ayinza okuba yakozeemu ensobi, ensobi ng'eriwa. Ensobi ayinza okuba alwana olutalo naye kennyini lwatamanyi obanga akozeseddwa state to play in the advantage of the state nga naye tamanyi lwaki. Ebbanga okuva Bobi Wine we yajja mu kuyimba wabaddewo okusika omuguwa, mulabye abayimbi gende guru, abayimbi mukolo society eno mukolo bati gavumenti ebadde enoonya engeri gy'ekontrolingamu abayimbi, engeri emu ey'okontrolinga abayimbi bagyeko media because abafuna media bafuuka banene nnyo ne bafuuka ekizibu eri government. The big three ndowooza mubamanyi, the big three Chameleon, Bobi Wine, Bebe Cool. Bobi Wine yabavaako nadda ku opposition, he became a big factor. Kati nze nga analyst ku nsonga eno nga sitaddeeko galubindi ntono, ndaba nti SUUNA yaloopye omusango gwe genuinely ng'omuntu aloopa ekintu kye nti bannaaye I was offended kino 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 wekiti. Naye state eyinza okuba egamba tubadde twagala okabinga stadium y'abayimbi ebbanga ddene okuva Bobi Wine we yajja mu by'obufuzi, nga omusango guno gulina kinene nnyo kyegukola olw'ensonga kasitono jako omuyimbi PR eyo gy'abadde afuna, be it good be it bad, olina engeri gy'olimitingamu erinnya lye okugejja. When you put on bigger specs ojja kulaba ng'abayimbi bewoogerako amawulire kagabe malungi kagabe mabi banene nnyo. Essaawa eno waliwo omukyala Rema aliko amawulire mangi nnyo agasinga malungi, amalala ga puresha, amalala mabi. Naye nkakasa if Rema stood up for any political office in Kampala she would take it. Okitegeera ajja kuyitawo ku landslide. Kati nkulage ne example ey'omuyimbi ayimba obulungi naye nga taliiko mawulire. I will give you an example of Azawi. Azawi alina ennyimba nnungi nnyo naye because lebo ye yesindika music si ye nga personality bwe yesimbawo ne Rema definitely Rema aba alina okumulya akalulu because society ekoshuuminga ono omuyimbi gwe mwogerako mawulire buli lunaku ekirungi n'ekibi eventually n'afuuka a big threat oba a big image in society. Kati SUUNA bwagenda mu kkooti ng'olwedde government ebadde eteekawo polisi ey'okuregulatinga abayimbi, mujjukira amateeka g'abayimbi, amateeka ga drama, kati wojjako media because ebyo byonna bizimbibwa media. Kokole luyimba lulungi lutya, waliwo abayimbi abayimba obulungi nga bayimbi naye nga tebaafuna mawulire. Nyinza okuwa omuntu nga Jamal Waswa, simanyi muyimbi vocalist wano musajja asinga Jamal Waswa dobozi musical nga yakuwadde oluyimba naye lwakuba taliiko mawulire tali big nga music we obanga edoboozi lye yandi mutadde. Omuyimbi omulala Aziza Zion tali that big nga erinnya lye we lyandibadde singa yali atambulirako amawulire. So SUUNA oyinza okuba ofighting for the right cause, you are rightfully okay okudefending erinnya lyo ne face yo, naye manya nti wonyiga bridge ate toyitawo buyisi n'osaanyaawo. Oyinza okuba ng'osaanyaawo industry directly oba indirectly. Katika nkuwe baka ye nze ndi maka gange ntudde nsende nserina abeese kusaaba nkuuma terowooza ekyokumanyira nze isima nze ndi njovu sijja mu kaveera isima kompyuta ba KAYZ abo bamako KAYZ wako ng'olina nkukuli nze ndi njovu. Oli njovu? Nze sitoyinza kunteeka mu kaveera mbu simanyi bankutte.
bantu dea ni antwala antwala wa hivyo kola chitalia isima wati enawi mpagira gwe mpagira gwe mpagira gwe hivyo kola chitalia kaya kukuhutu mkola wa omusala mpuna kwe chitalia kwe antwale dansura ofisi ya ofisi ositake antu siza wa ya antu te wa mwendiki sogira kusimu ane pante mana vizu ndi jirikiti tenkuzema bampita OLAXESS jaja ichuri jaja nice ISMA OLAXESS president wa blogger Uganda worldwide ndi mpyo kusija mkavera sinde guoropa lopa mbisima nyo kuto mkongo kwa totia SF soji itewa yes nukwa sangan kechi okay kakati wewe mtala kupiwa ito inza kumalaga mkwata ISMA ito inza sasaje makomera ISMA kakala mo jaina ISMA tuina Chris Evans kuline na eka tumufune umanyi tuwa galo kwele anga tu creating awo tulabe aba imbi newa na mauli wata niso kwesi gebi toji Chris Evans waje chila mkwela Chris Evans kawesa umano yotarimba kakata ya manyi tukwaniza kuprogramu ya Wolokoso Sebo ndi wano makaga nge akaluwa ngumu kutaba weba kuata jejaki leo inyiza isi mabufumu wako zesa ne cheye sizwe kubanga yesebo mwentula mula ini ndaba ya bdeko nzebika wewe vyata ndika nasoka kuloza anti SUUNA asaga muo chitegera nchali mukanga munga wawirango kanyuga ya kainjo la visama nyancho msaji alisiri yasa chitegira kuwa bintu pinji tupi ulide maulide vya abadiru nobi chite kwa manyaje vya komandindoza babi sorting wa chitegira katine unyize nyo kubanga mnyimbi mnange SUUNA chintu ya chitutawo na chiteke wala kubanga mazima gali nchi haba maulide tibakoze vivyo ka chitegira bakoze nevi unji vinja actual as a matter of fact seba bebirunji lebasi nzokola baba nga waliwo chansobye sisobira anti nno muyimbi munange yakoze bulunji ate okugende okutwala abasajja ekitalya ndabange kyate kya doubt kasi nnyo okitegeera ndaba tekyasaanye nisebanizoli wakalinyo SUUNA agudde era nze kyensaba wano ku mukutu nsaba SUUNA ne KAYZ ba making a peace ekyo kivewo kubanga olaba tekigenda ku yieldinga good results ekyo kyo nkikubuulira ku bayimbi ffenna ne ku bannamawulire tetulina tetusobola kukimaliriza nga kale bagamba ezenkanakana n'ebisikite zaaka njagala okwebaza muganda wange Chris Evans olaba kubanga kino kikulu nnyo muganda wange mubyamawulire tulina kye bayita amawulire galina okuba informative embeera nga bw'ogiwulidde omukulu jaja ichuli ebintu akyabalaata ebintu tanabitwala siriyasi jukira wa mukisa nti olunaku olwajjo yabaddeko n'omukolo n'atagenda ku poliisi naye nga bwemamujjukira akatambi ke nabawadde SUUNA yabadde naye amulabula jaja ichuli agamba SUUNA kye yakoze ateje tajja kumusobola kati kamba wejeja ichuli so that watuke ekitalya mumanya nti omusajja bwati we yabadasa zewo enondowoza yenga jeja ichuli sikirina mukono ora tutera KAYZ mukomera tali damu kusituka twali midye genda kuwa music wa ne yaja isima asigale kumani za kukuwa mene kumani anyway, Chris Evans avuddeyo yena awendowooza ye ng'alaba omulangira SUUNA ayinza okuba yayiseewo nnyo we yabadde alina okukoma n'agamba ye ng'omuntu naye abadde offended at times n'amawulire naye ajja in person n'agamba munnaye kino ne kino era mbu ye we yatunulira ebintu bya SUUNA nga bitandika ku kalenda yalowooza sitanti ng'era bannamawulire n'abayimbi bwe babeera buli ssaawa ng'amanyi bijja kukomaawo mujjukira waliwo omukulu ono Hassan Hanson Baliruno naye yafunamu n'obuzibu ne munnamawulire omu owa Aban TV naye ebintu binengeri gye byasirikamu so nalowooza nti omulangira SUUNA ayinza okuba ekintu yakisusiza because industries zino zombi entertainment ne journalism
zitambula nga balongo aboluganda bita webikuonagana tebyatika na ye ngagamba SUUNA alabika akisusiza Chris Evans uno nze tenjagalo kugamba nze nina abamawulira ababadde bankuba okunfiirako olwakuba mmwe temubimanya naye owulira mvuga emmotoka ne ngenda ne nnyinyonyola omusajja ne mugamba ekintu bwekiti ne bwekiti taiseewo okitegeera naye tebitwala wala kubanga fenna tuli bantu okitegeera kati SUUNA ekyo ekyokutwala ewala okutuuka kweyo lebombo ate balooya ebyo bikola ng'okangamu okitegeera naye bwe bagamba nti bagende naawe n'ogamba abagende obanga agamba nti abamawulire tebalina nnyo kye batuyamba Home Connect Properties Uganda Limited. Oyagala poloti, oyagala farmland, oyagala kukubira pulani ya nyumba, oyagala kuprocessinga land title yo, oyagala kufuna chi, kasita chibanga chetagisa real estate, kwataganya neba nafe aba Home Connect Properties Uganda Limited, enamba ze simo ziraba, Kampala Road Mabirizi, level 7, kujobasanga, wamune nansa na ku Opportunity Bank Building, kumastowa, level 2, kujo kusanga Home Connect Properties Uganda Limited, obakwase all your real estate needs. Adene nkujukiza nti kasitobera kone ekitundu ku sente ezeche ekintu kyoyagala Home Connect ye yuwawo mubiri nobiranga osobolo kifuna nobiranga osasula mpola taka wono malayo yani tambula ne banafe aba Taubani Tours and Travel Agency banonga bakolagana na gwewe na ayagala processing passport visa booking oyagala kufuna milimu bweru kwataka ne banafe aba Taubani Tours and Travel bojo kusanga egaba ku Galaxy FM awo obedengo osobola okwatagana nabo tulabenga ekyo nacho kigonjolwa era ne neyongera okugamba nti gwambuza how genuine are your companies I will say companies zange nze sigate vanziranga wabula ne nkugamba nti nawe webereremu tambulanga buli kintu kiriko empapula ze nyini olita kubira simu na agamba ye fiber gundi funa receipt entufu nti in case of anything olina where to bounce back to okitegeera obenge ebintu bitambulira ddala mu makubo amatuufu. It is the final channel. Be in the know. I'm out for now.